Golongo lwaki bakukkiriza tosomere mbawala? Yali choice yange kubanga n'okuba nali mwana muto nera n'okubafaanana nali mbafaanana golaba sijayo. Simanya abatulaba banaatugamba. Manyi emirimu gy'abakazi gyonna egy'ekikyala gyonna ojjako emitono egyabwe egy'omu kisenge. Kyebatantwalamu kyokka kwali kukyalira nsiko abo banzirukangako. Bisigadde kufumba okujjako era nze nali neebuuza bakyalira ddi ensiko nabeeranga nabo naye munange bazibu amanya dirwe bagikyalira manyi banzirukako n'ebirala twabikolanga ffenna nga tulwana ffenna nga tuyomba ffenna. So kati simanyi akapaati ako nkyakanoonya simanyi kubanga kati ddi naye ate I cannot send bagendayo kubanga era waba obudde obwo bwatwekisize toyeza kumanya naye I grew up as a woman. Manyi era nze ekikaabya omukyala nange kinkaabe kyobanga abaana bange abawala oluusi nze boyfriend waabwe era omusajja anatwala abaana bange nafuna ekizibu kuba simanyi gyekyagenda kubawa ogendangayo mu maka simanyi ajja batwala ne simanyi kyajja kubawa kubakusa kubanga daddy gives them all nti manyi nze boyfriend waabwe era bwetuka Christmas bane ba girlfriend nga bataano abali abo bendina okulabirira nviiri biki daddy biki nze boyfriend. Ndinesa Michael Kalumba tugenda kuwayamu emboozi nga bwentera okugamba nti abantu bano mbaleeta emboozi eno obeeko kyogiyigamu tokoma kulaba bulabi oba oli awo okuseka bw'oba oyina akakunyumidde oba kunakuwala bw'oba oyina akakunakuwazizza naye mba njagala interview nga zino abantu wano bwe mbakyaza egenda okuggwa nga oyina kyoyizeemu naye nga tannabakulamusaako kankukulise omwaka 2025 weebale kuguyitamu abagufuniddemu ebirungi tusanyukira wamu nammwe muyogeyoge ate nammwe abafunye ebizibu ebyenjawulo tubagamba nti tuli wamu nammwe ennaku eyo tugiyitamu wamu nammwe ate mweyongere okwekwasa Mukama Katonda abeerenga abamalira ebyetaago byammwe ebiganye mu 2025 ng'olaba nga wandyagadde okgenda nabyo mu maaso 2026 osobola obitandikirako ate byolaba nga ddala mu bituufu tebiina gye bikutwala mu maaso osobola obidropinga ate 2026 n'oba ng'okola resolutions endala n'otandika bupya ate okulaba nga ekintu okikwasaganya. Amafuta nalabye galinnye bannanga amafuta galinnye sikitegeera oba emmotoka kati tuzipakinge bupaakinzi simanyi naye ng'emirimu kati ate girabika gigenda kutabukira ddala 2026 naye nga pulezidenti w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni tusaba bambi otukwatiremu ate tusobole okuddukanya emirimu amafuta ge gatambulirako ebintu byonna kasita gw'olaba nga amafuta galinnye omanya nti n'ekibiriti ojja kigula $500 amafuta gakyankalanya bizinensi zonna ogenda okulaba emirimu gyonna nga gikyankalanya. So mukulembeze w'eggwanga ssebo w'ekitiibwa Wakavaani waffe e Masaka tukusaba bambi naddala mu kisanja kino kubanga kyemmanyi era nkakasa nti ogenda kuyitamu oyongere okubeera nga otutwalira ddala mu maaso tusaba otukendereze kutufuta emirimu gibe nga gisobola okutambula gwalinnya booda oba atambuza ekigero oyinza obutakitegeera naye bw'onoogula kiro ya sukaali omutwalo ojja okitegeera nti sukaali oyo mafuta ge gamuleeta okudduuka gw'okola ki kw'omugula. Kale nsanyusa okusisinkana nsaba abatulaba weewaawo muganda wange Fik nsanyusa nange okunkyazaako ku Fik Media nga bw'otandise nange mbagaliza omwaka omujja ogw'essanyu kubanga mu Africa ffe tuyina ekigambo kuliko omwaka naye abazungu bo bagamba happy new year nti omukadde tomanyi birungi omanyi birungi bibadde naye omupya obimanyi so y'omuzungu agamba happy new year nkwagalira ne guno gukutambulire bulungi bingi bitulina okuyigira ku mukadde bw'oba personal ng'okuze personal growth giyigireko ogambe kino nkikoze bulungi nyongedde ntyo kikola bulungi beta kinyongere maaso n'ebibadde ebizibu tubitegedde so kituwadde enkizo okumanya nti nno wano nsobi so mwaka omukadde eye opener ku mupya ku biki by'olina okukola
basically Ensobi okoledde mu guli ate tozizza. Mukama akwadde omukisa omwaka omupya gukulazeeko kitegeeza olina ennaku 365 okutereeza biri ebyakusabako. Yes. Abatulaba beeyanjulire mu bitiibwa byo byonna ate obalamuseeko. Nze Lubambula Michael Kalumba. Erinnya Lubambula abantu balwawo kuliwulira. Anti olikulembeza nnyo. Waliwo mu Buganda waliwo ekikonde kyosigaze emabega kino ekimalamu akagoba. So amanya gaffe ago ag'enkizo tugatereka naye munaffe bajjajjaffe bagatumanga okujja amakulu ga character yo. So Lubambula is quite a name. Ejjayo kiki esobola okukola nti buli kyenkola nkikola na bumalirivu. I ban. So nze Lubambula Michael Kalumba naye ndi musajja muyimbi ku stage nkozesa sa Michael Kalumba. Erino erinnya lirinyunga mu family yaffe y'abayimbi gye nkolera kati emirimu. Kwa ndi musajja muyimbi. Ntwala ebyekikugu ku Uganda National Musicians Federation oba mpita chief executive officer. Kakiiko akakola emirimu egya buli lunaku, day to day jobs, day to day business ya federation. Ffe tulaninga, ffe tumanya bannaffe bali batya federation etambula etya naki. Naye nina nange emirimu gyange emirala. Yogedde ku Cheza FM eri awo Lukaya. Nze omu ku batandisi era executive director. N'emirala nja kuba tugenda tubikoonako mpolampola. Njagadde nnyo okukoona kubigasa abantu ebitagasanze nzeka. Yes. Okay. Kati ninyo Michael Kalumba tuddeyoko ewaka tusooke tukutegeera atulaba naddala nga gwe mulundi gwe ogusoose okukulaba yandyagadde okutegeera gwani taata ne maama yaani oli waawa oli wakumeka mu family soko tuzeeke waka katini. Kyanaku taata tugendako mu COVID naye nzaalibwa omwami Saalongo William Kalumba omugenzi kati yali musuubuzi mu kibuga muno Masaka ng'era emirimu gye yagikoleranga nnyo mu BOMO yali distributor wa Uganda Breweries mu kibuga mu bendo lino kubanga myaka 5 nze gye maze kwa n'emyaka kati 45 n'emyaka nagenda okuzaalibwa nga mulimu ogwagulimu so kitegeeza nazaalibwa ewaka waliwo ecupa ya bia mu Kasonda so character yange abantu tebagyekanga nnyo normally wemba nabo nga balaba olumu mpitire nga nyonte nnumye baga nti ako ka mu nnyumba naye maama gyali kwigezo kya mukubira enduulu Miss Nakabubi Regina abadde musomesa yakawummula ali nkoni awo nabye wanga we yawummulira naye mulamu bulungi tuzaalibwa Butengaawo Bukoma Nsimbi kyalwa kitakagoyegoye ya humble beginning ya taata we tuzaalira era okulaba ensi bwetwe tugirabye ndi mama taata yali musajja muzadde ne mu mama ndi second born ate nga nzo omulenzi nzekka so kyanjigiriza emirimu mu mama ne mu taata tuli banjiko so byebyo mubufunze sayagadde kugenda so deep wanga bena kumenyera obuvono buddo eno interview tejja kuggwa kati mu mama muli bameka tuli bana naye nze wakubiri ate omulenzi yeka basigadde bawala okay kyankizo kikyoyina kubali kuba nti gwe oli muyimbi bo si bayimbi Mukama Katonda agaba ebitone by'enjawulo munnange buli muntu alina enkizo ku munne era kyobolanga bwe mubeera mu family mugamba gundi asobola kino naye nze nina kitone ekyenjawulo ekyokuyimba ate ekyo nagenda okunoonya DNA yakyo nga kiri wa taata wajjajja taata wa taata jajja azaala taata yali musajja muyimbi kati bamunyumiza nnaku zino nti yakwatanga endingidi ye ng'ayambadde kanzu ye enjeru n'asuna endingidi ng'ayimba naye alina akayimba ke yayimba nga kase kebanyumiza akasoza okunyumira ng'agamba n'asuna bwe yakamaliza ng'agamba mukazi we bamuyitanga Nabutono ng'amubuuza Nabutono wansaanira so
mukuyimba kwe yali akusagira munnyo naye bwe yambanga ekanzu yenjiru nga nvudde mu nnimiro naki nga mukazi wali awo akola mirimu bwasuna bamubuuza gwe nabutono wansaanira ate nga ye gwabuuza self evaluation. So mu nsi bitone tuba n'ebitone bya njawulo bannaffe waliwo akusinga mu lutalo. I think okijja bulungi mu lutalo temuli muntu munafu, buli muntu wa mugaso. So oba okyali awo nga omanyi gwe mulwanya ayina emmundu ennene ng'ate waliwo oli abazaamu amaanyi nga gaggwamu nga yayimba akayimba akabazuukusa mwenna. Neera nali noonya omugaso gw'abasajenti kifulugunya abo mu lutalo. Naye munnange banyumizanga nti abantu batuuka kisanga ne baggwamu amaanyi nga baagala kudizaatinga nga bakuŋŋaana ne bayimba akayimba ne katandika mpola mpola nga abajaasi bakayimbye. So I'm not siva ku kibuuzo naye gamba nti buli muntu wa mugaso. So nze nyinza okuba ensi nze gweraba nti ndi muyimbi naye bannange bangi ba engineer badokita babasomesa bo bali silent neffe mukama bawadde omuzindaalo nti ffe mulaba ffe be mulaba famire actually tuli bangi naye olwokuba nti nno ffe tulina omuzindaalo osanga ffe mugezaako okunoonya naye lumu nja kuyita nga ate tuli mu kyalo nga famire olabe how ate nange ntuuka nekakkanya nenga nti ate oli wa amaanyi. Tulina abantu basajja ab'amaanyi mu famire naye mu maama olwokuba nti nze mulenzi I stand out sometimes kubanga kati abawala bakula bafumbirwa ate nze nsigala waka ne maama. Taata bwe yafa namufuukira bba kubanga nze ndiweera ndi mwannyina kubanga byonna nze mbimala awo. Yes, tugendeko mu ssomero. Wasomera wa okuviira ddala mu nasale paka we wakoma emisomo? Ffe nasale eno titwagisoma. Mwatandikira mu P1 B? Sijjukira kya nasale naye olwokuba nigambira nze mwana wa maama yekka omulenzi. Maama wange musomesa yakawummula. Nagenda okutegeera nga musomesa ng'era actually yakola awo ejja nasale awo. Nze ejja nasale gisiga edda nasale eno ezinga abazadde tebakyalina budde neffe twayonkanga paka ku myaka 3. Kati abazadde benaku ayonsayo emyezi 2 ng'ayagala kusula omwana. Neffe maama waffe yatuyonsanga actually oba tofuuse gundi. Actually nina record. Maama wange yali head teacher wa Buyoga Girls. Buyoga kiri mu kibinga awo. Maama wange yali head mistress wa Buyoga Girls. Neera nze nali nganyo kuba gali masomero abiri nga church ng'erimu balita Buyoga Girls balita Buyoga Boys. Nze nasomera mu Buyoga Girls ate nga ndi mulenzi. Nagaano genda eri nga nze ndaba nina kubeera kumpi ne maama wange era nakkiriza era nze obbi wa Buyoga Girls kyenkana aliwo era obbi ba Buyoga Girls mbatumiddeko kuba nze nali mu class nga nze mulenzi nzekka naye nga waliwo ne Buyoga Boys but finally later namala nenzikiriza ndoza nakula nenzikiriza ngende mu Buyoga Boys. So baali tebakikkiriza oba? Masomero ga church gali single schools gasinga obudde obwo ng'era abawala basoma bokka n'abalenzi bokka. Simanyi lwaki bakikolanga batyo. Bw'ogenda mu foundation ya Catholic schools ojja kusanga emyaka mingi 15 okudda eri nga amasomero gaali single schools. Olongo lwaki bakukkiriza ate osomere mu bawala? Yali choice yange kubanga n'okuba nali mwana muto naye n'okubafaanana nali mbafaanana lwaba sijaayo. Simanyi abatula abaana atugamba. Nali njaayo naye then I was young. By the way, nze my growing up manye emirimu gy'abakazi gyonna egy'ekikyala gyonna ojjako emitono egyabwe egy'omu kisenge kyebatantwalamu kyokka kwali kukyalira nsiko abo banzirukangako sigadde kufumba okujjako era nze nali neebuuza bakyalira ddi ensiko nabeeranga nabo naye munange bazibu amanya ndiro bagikyalira banyi banzirukako n'ebirala twabikola nga ffenna nga tulwana ffenna nga tuyomba ffenna
so kati simanyi akapaati ako nkyakanoonya simanyi kubanga kati ddi naye ate I cannot send tebagendayo kubanga era waba obudde obwo bwatwekisize toyinza kumanya naye I grew up as a woman manyi yanze ekikaabya omukyala nange kinkaabye kyobanga abaana bange abawala oluusi nze boyfriend waabwe era omusajja n'atwala abaana bange nafuna ekizibu kuba simanyi gye kyagenda kubawa ogendangayo mu maka simanyi ajja batwala ne simanyi kyajja kubawa kubakusa kubanga dad gives them all nti manyi nze boyfriend waabwe era bwe tuka Christmas bane ba girlfriend nga bataano abali abo bendina okulabirira nviiri biki dad biki nze boyfriend kitegeeza omwana gwenkuza bodi nawe ojja tukekisenga weekend byolina okukola bwotabikoli nga ajja kuba olwedde alabye ekituli because dadi bwati bakuba nakula n'abaana abawala manyi omuwala kyayitamu nga ali depressed manyi omuwala kyayitamu nga ki so omusingi gw'ensi yaffe yonna okuva ku family kuyimidde ku mwana muwala oyo so bwakuzibwa obubi n'ensebe egenda kuva ku mulamu so tuddeyo wali Buyoga Girls gy'osomedde primary nadiyo paka nga P3 kati by default father ne bagamba nti no talina kubeera mu bawala ngende Buyoga Boys gyewamalira kati gambye mama wange yali musomesa kati mama wange lino teryali ssomero mbadde manyi ssomero limu just bayawulamu nti eno wingi y'abawala eri wingi y'abalenzi waliwo Buyoga Girls nga ssomero lyeyawudde ne Buyoga Boys nga lyeyawudde naye nga ate incidental okugenda okwawula ekyabula Buyoga Girls ne Buyoga Boys kubo bw'osala eri boys bw'osala eno girls naye nga amasomero abiri ganjawulo gaali abiri ngera buli limu lina headmaster waalyo yes so P6 to be clear mama wange ne bamwa transfer okumujja e Buyoga Girls kati ate ne bamutwala Enkoni ku St. Herman's abasomerako Enkoni Miss Nakabomi mumanyi St. Herman somero lya kigo era lya bakatoliki ekyanyamba kuolwo ate bulweri miti waggulu miti nga ku church ekyanyamba ate kuolwo yali abalenzi ngali abalenzi bokka kati nga waliwo St. Clair wansi nga lya abawala nenyambibwa nti kuluno bamukwa transfer nga bamutwala muli abalenzi naye singa bamutwala ku St. Clair osanga nange era ndi obbi wa St. Clair so wali ogoberera maama kabisa era mama wange bwe yalwala nga nange mbeera mulwadde tulina DNA eri very strong so ng'ogenda ku St. Herman Enkoni namalya P7 namalya P7 veeyo kati abunava eyo nengenda ekako otalwalirwa amaanyi kubanga wakati wa mama ne taata kubanga mama wange era ansomeseza musingi ogw'ekikatuliki era n'omugigi nagezaako kumala ogw'ekikatuliki ne bangobayo bugobi taata nga yayagala be bangoba abakatuliki bennyini nina ekibuuzo kye nabuuza bulaza nga abakatuliki tebakkiriza kubibuuza mama wange nanga nti omwana sina mukatuliki mukristaayo ave mugigi gwaffe kati kwe kugenda kati abakatuliki si bakusaaga tebabuuza ddiini yaabwe tebuuza bibuuzo ate ffe abakristaayo tubuuza ebibuuzo ekyo kyatugobyayo mwagala nnyo okumanya anti bakristaayo oba ogenda kusoma ekyawandiikibwa osoma lunyiriri osoma suula na lunyiriri era nebagamba alabyewa tusomerewo sigamba nti gwe tusomere nze omugoberezi mu kyaki nze nina okusoma bagamba nti tugenda kusoma olunyiriri mu Matayo suula 6 nyiri wa 5 nanga mubikula Bible era nebaga nti ate alabyewo atusomerewo siga nti kusoma bibyo ate nga otubulya bira alese ekyawandiikibwa ate gwakisoma kale ate bakatuli kikyo baga nti evanjiri ya Mukama waffe okuva mu Luka ne muyimira Katonda yebale amaze obbasome nga agenda kusoma n'alaalika mu budde buli teri awakanya teri kola ki I'm not saying so sigamba nti dini ya mama wange ne dini ya mama wange eri strict abakatuliki balina foundation yaabo so kati ate ate wange alaba mvudde ye mukristaayo
olaba ova eno gyali y'eddiini gyayagala okukulizaamu odde eno mu y'amaama. Ey'amaama entutte kuba nsomeddeyo primary yonna paka P7 ate ejjukira omwana eddiini agiga mu myaka egyo 7 singa okunyikira ddala mu mutima. Naye singa tebangoba mu gigi gwabwe osanga singa ndi mukatoliki atudde entende. Taata ateekawo olutalo agamba awo omwana nina muzze eno mu bukristaayo agende eka kutama P7 maama wange era agala ngende Mitala Maria nyongerera ku musingi guli tabali obudde obwo bayimbanga nnyo obudde obwo abaana Mitala Maria bayimbanga ng'era kyakulabirako mu masomero gonna nga bayimba nga ye maama ayagala kutwalira mu layini eyo simanyi oba yali anvumbudde obudde obwo sanga ekitone yali akikulabye kubanga yangamba wali omusingi gw'ebitone mulungi but then taata wange n'awangula because ebisinga abasajja tutera okuwangula yali alaba kirala nantwala ekako secondary wano waggulu school osomera 1 to Ginamalia senior 6 saakyuka ku sayina mpisa mbi wadde nalina eddalu naye they accommodated me for 6 good years. Olwo maama kimuyisa kitya? Yamala nakkiriza nti omwana kagende mu famire ye. Maama kasita wali obadde naye emyaka gino gyonna egya primary omwana omulenzi ono maama namukabyako ku maziga era ngejjusa maama wange nsonyiwa kati lumu omwana omulenzi bwatuuka myaka 12 kavubuka atandika okubanja alaba akulidde nnyo ne maama atandika okubanja famire ye mugamba maama gy'agendako wa taata. Taata yateranga okujja kwewaka naye nga situmufuna budde bumala. Maama nga tabakkiriza mufuna. Yali nyi tajja budde bumala budde bungi yali musajja mukozi wa mirimu ng'era ajja ali ku misinde adduka saawa 1-2-3 so kati nga nendowooza nti kansabe maama ngendeko ewa taata mbereko naye kubanga taata wange yanjagalanga nnyo nga ze ewaffe kati maama n'akigaana so yali alengedde denja gyendaga ndowooza nti sinnaba kutuuka kwetengera kugendayo kati lumu maama nebirako ne mugamba maama kati kulwaleero kegwake keetonye mpaka nino genda taata. Maama wange n'aŋŋamba mu busungu baali bagenda nakulima n'aŋŋamba oba genda naye tontawanya kati ye era amanyi tekisoboka era bwe yandeka awo waliwo akaveera nkajjukira bwabangaho ne kalenda kaveera buveera oba bukola nga kuliko kalenda supermarket bwabeerangamu naye sinaku zo sikyabulaba naye nkateekamu esaati zange 2 mpale zange 2 simanyi bye mpakinga nze mpakinga byange enkoni awo nentandika okutambula kigere ku bigere naye nga nange manyiye wa taata akasanti manyiyo naye nga mmanyi katambule mukungujjo n'agenda mbuuzabuuza tawuni sijja kubula naye nga tawuni eyo nandigiyingidde ntya ddala gusooka omuli omwana wa myaka 12 wali mwana mumalirivu omuntu atambula nga tamanyi gy'alaga naye naga kansimbule n'abuuliza eyo kati nensimbula nno nga ndi mumalirivu ŋŋenda kati mbadde nnyalinya kingo oyo kabula kusobola kwakaita kingo nga mumalako ndi okuyinzikirire kuba ova kingo oba ogenze kuyingira kyabakuza kyenkana kubanga waliwo akatemero bokira mboti nokira boyingidde kyabakuza kati ngende okulaba wali motoka taxi yajja nenyimirira mu maaso kati bwenyimirira mu maaso banjiyitako ngenda okulaba nga ogirweggula nga mama wange avaamu ng'ayomba bajja bannonyanyuza mu makubo yajja akugoberera ndoza bava mu nnimiro bagenda okujja waka nga siriiwo amanya nti kati nebagamba nga bwobuuzabuuza omwana alazeewa nga ti akutte akaveera awo atambudde agenze kati mbanzikayo kingo bwe nti nga wuuno naŋŋamba kyana gwe ogera kubula otetera ebizibu nakiraki naye mugamba nagamba ngenda wa taata wange kaakati awo nanteeka mu motoka eyo yennyini ne benvuga paka wa taata n'amugamba nti omwana we abadde abuze era ku kyakoze sikyesiga nti nsobola omukuuma beerako naye bwenti bwe nzijje wa taata wange nti bwe nyingira famire nagiyingira n'amaanyi wewaggula nogaa nti ekijja kijje nino bati abaana balenzi agi tugiyina
aji sigala tujina nagamba kolondoza yali kwali kulabisibwa tulero nina okuyingira family how hard it was ebizibu simanyi wabije ebiriyo tebiriyo nga omanyi mwana atazaliddwa mu waka ng'olina okunayingira era nenjingira byonna ne binasangayo bya lunaku lulala naye that's how I came to the family nengende ekako nemalayo 6 years no family wagisanga otya ng'ogenze family yaffe abantu bangi ate abantu abangi okweposition abamu abalala nedda nosangayo practices zikobadde ne mama akanga kali akokolyako notuka ekisango sibyemu kunjala si lwaki yagalire naye olwokuba muli bangi nenge ekyo kyanyamba opening up enseno bwetambula enseno etambula etya mu kwepositioninga mu bantu kumanya abantu ab'enjawulo ekyo kyokka ekyo kyennyini kyentambulizaako obulamu bwange bwonna nti nyingira ewantu nga waliwo abantu mutwalo gumu nemmanya nti nina okutuuka wali oli omusajja yayina nyina kyenjagala omugamba oba yayina otulabira ffe abantu omutwalo gumu that's how I went to the positioninga era n'abantu abamu beebuuza naye otuuka otya mu bintu baitu nebaga munange nno manyi okwepositioninga nze manyi okuyita okutema ekkubo weriringa weritali nembayitamu toyinza ditema butemi n'okuba nga oli wa mugaso kyenategeera mu nsi bw'obeera w'omugaso ekkubo lye lyetema lyokka baga nti agundi oli kala kusajja bimanyi bino betwebuuzaako ate n'okikola ate kakikoze nno bulungi olikola nga osigaddewo otambula bwotyo ofuusa wa mugaso bwe nti bwe nfuusa w'omugaso mu ggwanga muno naye n'okusoma kwanyambako because exposure eno eva mu kusoma n'abantu bangi nogeza abangi nga bagezi nnyo naye ng'olinawo boosingaawo ng'ate mu boosinga ensi nno ate yange eri bbiri emyaka mingi nga musomye nga mugeze mu formal education abantu abo bali abagezi ennyo abo ababakubyanga embooko nti gudde okubala oli akuyise ate mu nsi eno eya bulijjo tebaliiyo eno ensi ey'okulwanagana nayo munnange tobalaba tomanyana gye baabulira naye ate oba oyitaayita mu kikubo olumu genda kulaba ng'oli mwali musemba ate gw'olaba nga yavuga nga kyekyokulabirako so nakyo nekikuwa ekyokulabirako nga nti n'obugezi ennyo osanga busiriwaza oba bali bafuuka comfortable ne balowooza nti ekyali mu kiraasi practically kyekiri eno ku nsi ate nga byanjawulo completely eno mu nsi ene bali ne beemanya nti ffe mu kiraasi twali bwe tuti naye ate eno mu nsi tulina okukola bwe tuti bagenda ku lugendo luli nti akajja obunaku keemanya n'amanya nze ndi musiru naye ate obusiru bwe buyinza okuba bwali bwa mu kiraasi omuzungu agamba nti amaanyi ag'ekyennyanja okuwuga nti amaanyi g'ekyennyanja gali mu mazzi toyinza kijajinga nti kiremeddwa okulinnya omuti sago si maanyi gaakyo so mu nnyanja kijja kuwuga kikuleke naye ate mu muti oyinza okulinnya nekitakulaba nako so ekyo kitegeeza ensi erina angles ez'enjawulo muti inogirabira nti bw'otuuka ekyanoga nti kati eno ngirabye tofuuka comfortable bw'olaba omulimi ayisaawo eroleyo amatooke gamba nti naye amatooke ago agafunya atya era ogendeyokko ojja kusanga oli omusajja atamanyi na luzungu waliwo omwami omu loans officer yaŋŋamba nti bawola miliyoni 100 omulimi ataasomako n'akamu ng'aziza mwaka gumu ne bazuwola profesa miliyoni 10 zezimu agenda asuubule omulimi n'azikomyawo mu myezi 8 nga mwaka tegunaana kuwera kuba sizoni eba eweddeko ate profesa ebintu bye babitwala nga zimulimi okuzza ng'ate ensi gye tulimu ne beebuuza nti ono omusajja yasoma ate ebigozera emyaka oli ataasoma zimulimi naye ng'oli ensi yagitegeera nti nina okugyako ezo sente si zange bwe nkungula nja kukwata ezange ziteeke wali ez'abandi nzitwale kubanga ettaka lyange bajja dditwala ate ono agamba kuddamu bwayita emyezi nga 8 ngadda mu contract gye basayininga loans agreement ngagamba kano tekaali fair nja kawakanya mu kooti bwe tebagenda ne batwalako ebintu byabwe so ono yaguma ne bimunyigiriza so njagadde kugamba fik nti ensi ena angles success being successful oba okuyitamu kw'ensi tekuli mu nnyonyi gwe gy'olina nyinza okuba nga nze success yange yakagaali
ngera wemba n'akagaali. Actually success mu luzungu bagidefininga nti it is achievement to one who's at most inner talent. Nti gwe nizo okubanga nze njagala gula kagaali ngera bwe nkagula omutima guterenka gukaka nti awo ntuuseewo naye nga ate waliwo oli alina ennyonyi bbiri nga tannaba matira na kyalina. So success ina levels.